Uwebale nyo mnange okutwe kumirako wano kumugutu Wycliffe Ediga. Omweleza o Edgar Wycliffe mnange atenzi avira akutenge lanko miyona te. Ensonga lezinde selero za Kyabazinga. Banange omuliro guli ku social media. Omuliro guli ku social media. Cho esawa zino chitokota si kisanikire naye simanyi. Naye sawa yonayona amazima gajja kuzuka. Chi chidi kumukolo guno. Emikolo mingi jize jibelao. Emikolo mingi jize jikolewa. Na ye, omukolo guno gulimwe vienja uro. Abantu simanyi babadde lwaki babadde so analitiko kumukolo guno. Bino bya mbu. Si bigambo byange, bino birozo bya abantu. Sechi nomu. Banji bafuddeyo nga bagamba nti guno omukolo munange gubadde mukake. Guno omukolo tegwali gwaddala munange kabaka tebamuwa ajansi oboolyawo kwerondera amwana amuwala gwe yali asiimye. Mbu omukyala Jovia mbu mukake mbu njagala nkwate bulungi bino bya mbu mbu. Omukyala Jovia munange ono Bamumukasse bukasi era okusinzira ku information owomunda kigambibwa mbu omukyala ono bamujja ku izita Afrikaana oba Sheraton era SFC ye yamutwala eri okusinzira ku bifulumayo ebyekusifu gano mawulire ga munda era kuleetera n'ensonga munange eza Bobi Wine engeri gyeyagaaniddwamu okulabika ng'agenda kuguna omukolo munange kigambibwa mbu. Kanso kenko nao. Mbu, omukulu Bobi Wine abaye tekateka bwati munange okugenda ku mukolo banne abamu gye bali batusolede munange esimu neyita ng'egamba nti tetula tetumulabako ku mukolo ogwamme guno yadde n'akatono oba olyawo. So ng'ate Saidi Eyanubu yo erumiriza ng'egamba nti ono omukulu yali yayitibwa agende era abeere oba alabikire ku guno omukolo gwe bamulemesezza okubeerako era abantu bangi bavuddeyo nga bakikakasa nti baaliwo nga amasimu agamu gakubwa nti omukulu aleme kujjanga bano mwe muli omukulu munnange bajjo era yagamba yali ku ground ebusoga yali ku mukolo gwennyini nnyini era amasimu bagakubira era nawo yaliwo nga kugatta n'omwami Swengere ono omwami azanya comedy wayo side zeyo ebusoga omukulu wasa mufumbira naye yaliyo ku mukolo era bagakubira amasimu munanga gagana Bobi Wine okujja ku mukolo baliyo hai kino akyo sijja kibusa maazo n'abalala bagamba nti omukulu Bobi Wine yali tayitiddwa officially ku mukolo mbolo kubanga nti ayajja kujata niko kwogera ebyobufuzi okusinzira ezo ndowooza z'abantu wabula omukyala omukulu agamba mbu yaina abaana ba Kyabazinga ye mukyala agamba bewasa embaga mu mwaka gwa 2015 era abadde n'omwami ono Kyabazinga kuva mu mwaka gwa 2015 wabula ye olutalo lwe luli wamu agamba nti kabaka tamuyinako obuzibu kuwasa mukyala munala wabula omukyala ono okuvaayo n'amwanganga n'apangisa abantu batandika okubeera nga bamuvuma munnange agambye ye tagenda kukkiriza kumumanyira ng'ate ye mukyala nnamemu era nga ye mukyala ayina abaana ba Kyabazinga era agamba mbu wakwongera okuta ebyama bingi nnyo singa tebamukwata bulungi ono kyasabye asaba ono omukyala Jovia munange Kyabazinga gwe yawasizza alabike nga amuwa ekitiibwa alekeraawo ebintu by'okulowooza nti ye wakabi nti ye yambeezaawo ono munange avuddeyo n'asa ebyama bingi nnyo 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 omuli okubeera nga yabadde aweereza Obwakabaka ssente yabadde aweereza Kyabazinga ssente ng'amuwa ssente abamugulira amasaawa amakooti amasuuti engatto era n'ayogera n'erinnya ly'omuvubuka abadde nga receiving ebintu bino nga bamuyita Arthur. Twadde tukyali awo munnange nayongera nga agamba nti n'olunaku ono Kyabazinga yatwala Jovia munnange waleri e Dubai ssente zonna zaali za mukyala ono mukyala mukulu nga teyeefiiriddeeyo wawula ekimugyeyo gy'abadde
Ajje atabuke kwe kubeera nti ono omukyala ate yalowooza wa kitalo nnyo yafudde muyafudde n'agamba nti n'obuntu omundi ogwasooka baali Kabaka yali agenda okwebaka ku Kyabazinga ku Jovia imbu bu testi bwe baagula bwe bakozesa omutestinga mbu sente yaziweereza. Ebyo nno biwadde bya munda n'agamba naye ye awalidde n'agamba nti ye si wakuwanika okutuusa nga luno olutalo luwedde. N'agamba omuntu we amutegeera nnyo n'agamba wabula gwe yadde bakuwasiza newankubadde bakuwasiza bagenda kukuwasa naye ogenda kukola nga kifaananyi era bajja kulekanga mu lubiri omukulu yeegendera eri asisinkane omuntu we. Agambye ye yasinga okutegeera omuntu we teri amutegeera nga ye era n'agamba nti mbireero we baakuba besuubiza nti omukyala ono omukyala mukulu waliberanga mu buzibu Kabaka yali mulwanira ne Kabaka lwalibeera mu buzibu hanno munnange omukyala mukulu yali mulwanira ayina abaana banadiope nenno munnange kati obuzibu baddewo nti omukyala atugambye nti Kabaka ali mu buzibu era nayungirako nga atugamba nti naye yeewuunya abasoga okubeeranga embeera eno bagirese ebeerewo etambule egende ebeere ng'egenda mu maaso nga tebagifuddeeko balinganga abatalaba era nayongerako nga gamba nti ono omukyala gwe basindise basindise ono wa siteeti yavudde mu siteeti mu siteeti era nga yazze kulabika nga munnange oboolyawo asaanyawo obwakabaka oba obwakabaka bwa Busoga nga baliŋŋanga bwe batalaba munnange n'olw'ebigambo ebyo n'ebirala bingi ebikyajja era ebikyajjira ddala ddala era nga omwe tulabidde n'omwami Imale Mabirizi okuvaayo n'agamba nti kino ekikolo ekyakoleddwa omukolo ogwakoleddwa ogw'ekikuzikuzi munnange tagenda kutuula tagenda kulinda mutonzi kulabika nga amulindigulako emisango leka munnange Yesu tuli alabike nga awawaabira ababadde mu kintu kineeno wabadde mu lukusikusi abakoze olukusikusi munnange bonna awawaabire muno nga mwe muli omusumba omuno Archbishop Kazimba Mugalu nga ayagala amukube mu mbuga z'amateeka nga amulanga kino kulabika nga akozesa abantu ebirayiro ng'ate abamanyi nti olwedde bano omu ku bo munnange omugatte wa mpeta ngaye n'agenda maaso ate n'abikanga ate munnange abagatta omulundi ate ogw'okubiri nga tebannakola divorce yona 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 n'agamba nti ngenda kugattamu n'omukulu munnange erino kandyogere mpola mpola nti ngenda kugattiramu n'omukyala munnange mukyala wa Kabaka wa Buganda oba munnange muyitire Nabagereka ndabikenga naye muwawaabira n'ono kimuwawaabiza ki mbu abagole bano bwe baali bagattibwa Jovia ne Kyabazinga ine bantu ne ise bantu bwe baali bagattibwa mbu n'Abagereka wa Buganda yasaako omukono era nga kiraga nti yaliwo ng'omu ku ba witinesi n'ateekamu n'abantu abalalala abaaliwo bwe batyo munnange nga omukolo guno gugenda mu maaso era bwatyo mbufunze n'awaabira awaabira abantu balinga aba mirundi etaano olw'ekintu kineeno ekyagize nga kibeerawo mu bumenyi bw'amateeka tubirinze byonna byonna ebinaaba bigenze mu maaso omusangire gugenda okutambulamu ono kati agenda kubaŋŋanga nga mw'otadde ne gavumenti agikube mu mboga z'amateeka olw'ensonga olw'okukwata ensonga zino mu mbeera eyo bwetyo wabula bingi ebize biyitiŋŋana naye nzikiriza mpumulemuuko ate n'oluvannyuma enzire ne paati 2 eyabina eno omukyala omukulu aina abaana ba Kyabazinga munnange awanda muliro era nga njagala omukulese mu paati 2 nkutereko okone ku ddoboozi lye omuwulire nga awanda omuliro kubanga ayogedde n'ayasa ebyama eby'omunda.